Sabona ensonga etuleese. Tubadde tusaba otuyambe osonyiwe mu nnyinaffe Kyaku ave mu kkomera. Wabula kyalo kyampisi simanyi oba abantu kika kyaba kiriko. Gamba nzenzeka ne famire yange fe abategeera. Mwa abantu abandikutte kuba ne mukeera kumakya ne mujjeeko ewange ne tutula ng'abantu abakulu ne twogera ku nsonga zammwe. Naye munswama buswami ku mbalaza mbu tuteese. Muŋŋambe nga bwennyina okusonyiwa muganda wammwe. Twagenze dde waka naye mukazi we yatugobyeyo. Kati twadde tugenda kola kisebo. Yali ose n'abagoba. Bwe mubadde mugenda mwamaze kulaga nti mugenda gendayo. Mwamugwa bugwi nga nkuba yayanirizemu abantu abagwa obugwi. Sabona otusonyiwa ebizibu tebiraga. Naffe bwe kitususseeko ne tupapiriza tujje. Tusaasire ssebo. Kati temunkuba nnaku yammwe. Ate sisobola basaasira. Ne bwe mweruka, ne bwe muddugala, ne bwe muyise endogoye eŋŋamiya ne mugiyisa mu katuli k'empiso. Sisobola kubasonyiwa. Okuggyako nga mumpadde ssente zange obukadde 10 bweddu. Sente zange zonna zinasaasanyiza ku Natalia okuva mu buto mpaka watuuse zonna nzaagala. Ate mwesuneko mukyalina omukisa nti sente zisobola okweyongera. Kuba kati buli kyenzijjukira nkigattako ku listi. Nti lunaku guno nzijjukidde namugulira panado ng'omutwe gumuluma nga nzigattako sente. Naye kati ffe ssebo obukadde 10 tugenda Bujjawa. Mugenda Bujjawa? Kati ekyo kimbuuza? Nkubuuza okimbuuza? Sebo tetukikubuuza. Tubadde tusaba tusobola okuleetako wakiri mu kibanja mpola mwannyinaffe n'ava mu kkomera. Okay, kati mugenzi okulaba Gatonnya nga nkola bizinesi ya lejjalejja. Ntunda buwujjo bwa parafini bwa mafuta. Ntunda gundi. Ntunda gundi mwanyi matuge mwanyi gano ensiike. Zengena ntembe nga ziri mu nkwawa ntembe yakati munsondera. Ngende nkole business. Sebo tusaasire busaasizi si kye tutegeeza. Naye kye tusaba kutusaasira. Tusaasire ssebo. Tuleeteyo obutinitini nga we tukuwa. Tiwali buzibu busente bwammwe mubeere nabo oli kabeere mukomera. Ndabe nze kale bwe ngendo salwambu kubanga ali mukomera. Omulesa avundireyo. Avundireyo kali bwavundirayo nze mbaki. Emmere nennema okumala ku suwaani mbu kubanga Kyaku avundidde mukomera. Kati sigenda basonyi okunya nga mumpadde sente zange. Naye ssebo tusaba obeere n'ekisa oba osoma ddiini ki Mukama Katonda waffe. Genda obuze nnyoko eddiini gye nsoma. Obusiro obukuli. Tusaasire ssebo totulekaawo. Olina ku mwana wange n'ayonoona kakati mujja obusiro mbasonyiwe. Kati totuyambye. Mugende mutwe bwe muba mweyambira. Obusiro bwo bali.